enteekateeka y'okujaguza emyaka 10 ng'essomero lya Our Lady of Africa SS Mukono erisangibwa ku kyaludandira mu disitulikiti y'e Mukono ziwedde. Era akulira essomero lino Paul Kasumba agamba nti basazeewo okujaguza emyaka gino okwebaza Katonda abasobozesezza okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi mu nsika y'ebyenjigiriza. Mukama wadde omulungi, tutuuse ku mbeera naawe gy'olaba wano nti ddala ssomero erigumidde era erisobola okumunyira obulungi nnyo Bannayuganda bonna. Kasumba annyonnyola nti tebibadde byangu okuva essomero lino lye lyatandikawo mu mwaka gwa 2015 nga muno bayise mu kusoomoozebwa kungi nga y'ensonga lwaki basazeewo okujaguza emyaka gino gye bamaze nga bagunjula abaana b'eggwanga. Tebyali byangu mu biseera ebyo, amazzi gaali mazibu nnyo, n'ekyalo tekiri mu national water, amasannyalaze nga gali on and off, sitaafu eyaliwo tugyebaza nnyo, yatandika bulungi ddala. Naye era ng'okutandika bwe kubeera kubaamu okweyiya oluusi, baasomesaako abamu ne bagenda, wakyaliwo n'abakyasaabinga essomero bwe twebaza nnyo. Abazadde baffe kusookera ddala tubeebaza. Baatandika n'abaana batono nnyo ssaako n'abasomesa, wabula essomero ligeze mpola mpola okutuuka we bali. Enguudo embi kuba enguudo nga luno luyita mu kitundu kyaffe wano. Tuuse tukwaragana ne City Council ne tuyisizaamu kwokka tulakita, naye ng'ebiseera ebisinga bwe muba temwevuddeemu tekisoboka, tekikolebwako kati nawo bitutawaanya. Kasumba asabye gavumenti okukendeereza ku masomero g'obwannannyini omusolo. Emisolo gya gavumenti mingi nnyo, mingi nnyo gye bateekawo, oluusi baguleetera eno, oluusi tetugimanye nako, naye bubaako we mutuuse muyina kye mubuuza, abagandi ate essomero mulina okusasula ki, ate babwetaaza ki, ate babwetaaza ki, tusasula emisolo mingi ddala. Olunaku lw'enkya essomero lino lwe lijaguza emyaka 10 nga liri mu nsika y'ebyenjigiriza. Richard Mwanje ne Ronald Kalumba, BBS Telefaina, agesigika. Omuwandiisi wa Kabaka w'ekyama omukungu Dr.